Happy birthday, Diana Nabatanzi. Olwalero mazali wage mikulete de idi uba abayimbi. Nkulete de omwami ikabako. Okosako omuchiala rema namakula. Na ye mulese Fifi the Queen. Walinyo kubanga akwagali zaidi. Okosako omuchiala heren herukoma. Fefe buzi nabalala abiona mikulete de bibino. Olikuviki exclusive utele vunyo ne wanda boy UG. Thank you so much for subscribing. Video mkusale jimpele ka like. Wapato naba kubira ngate. Ujikampela. Tubira proudly sponsored by Biva Organic. Natural and healthy products. Vasengwa access building Rubaga Road. Agenda makuja njabise edagala elio butone. Songa haja tikalodo musomi wadua. Asangiwa wakiso. Singwa ine vizigwe vienja ulo. Enamba yevira wao. Amuchitave chiliko krani SMBIO 067 ajakulo mbele dua ensonga zona azverenga azimala abaisilamu mwe bale kusiba mwe bale koyisa bulungi abwe mutyo ne mumala keti sibo era tubagaliza idi enunji idi esanyu atera idi eye mirembe amwe bale kusiba banafe abaisilamu video bomazo kujimpela ka like amukwaro katutandikirewo omchala Erani Hirukoma havuje watu nabiranga awobu bakabwe eri abobo nabasobola kuita mu kisibo kino abasobode nonti abasobode okubiranga bayita mu kisibo ati bakubye oluku olunaku olweggulo era ngolwalero idi yagadde abagalize idi eyeddembe songa ate yeho mwami kabako makanaki yakeddedde okubiranga yenanika nanyuma bwatyo mukanzu okosako Aintarabusi na yolekera hamasi gidi Kabako ya vude wato na veranga na ye Ayagaliza Aba fans bebo na Idi enunji Edabu wato na bakulisa Echisibo Acheva isemu okumalira kodala kabanga Wato anakubiriza Aba isilamu okuongero kujumbira Echisibo Buliwe chiveranga wo Basare basibe Songa teye Maya musuza Insonga hazitambuliza dala bulungi anti mami ayamukozeko bulungi mwana watu naye nasobola okubeeranga asanyuka kuyidi eno omuchala rema namakula olunaku olweggulo bambi yakwatiddwa mukena kuwe yafumitiriza mukulunaku olwabadde olwabakozi of course mwena mwakitegeddeko nti lwabadde lunaku lwabakozi eggulo era rema namakula anavayo bwatyo naawe obubaka bwe obulaga nti si musanyufu nnyo naddala bwe kituuka kuba chala abakole waka bebatuma ba house girls obaba maids ne wankubadde ye yabatumye ba house keepers bwacho rema namakula ayagambye bambi abantu bano bayige okubayisa obulungi ba, nabo bafuneko esanyu akolumo songa te ye omuchala Diana Nabatanzi omwagalo wabanji the diva bwacho yagenze maso nokuberanga akikola olunako lwalero mazali bwage era msaba munzikirize tumuyimbire mu akayimba tumu congratulating amazali wanebyo kuyimba mbimani katugolole katugolole tulawe happy birthday to you happy birthday to you happy birthday Diana Nabatanzi happy birthday to you banange mbisobode happy birthday Diana Nabatanzi ne wankubadde miaka tona bakujipostinga na kujogera ko mukwano atenga olutalo luliwo kono omchala Zahara Toto lulimu emyaka so tusubira okuberanga anytime from now oja kubaho tubulira emyaka hajiwezemeka awo wenyini era omchala Zahara Toto anaye bwati avuddeyo na postinga nga akulisa abasiramu ekisibo bwatyo n'okubagaliza yidi enunji ngate yes Spice Diana Hajala anamukwaya naye bwati avudde bwatyo bambi anaberanga ayagaliza abaisiramu bonna yidi enunji era bwatyo n'abakulisa ekisibo sanyu jerere ku buli muyimbi asobodde okubeeranga asanyukirako bafanzi be bwabanga si musirambu mwena mukima
simanyi bulungi omukyalo no Spice Diana avuddenga ye ebiseera bingi nga asibulula abasiraamu so abagaliza idi enungi n'abakulisa n'ekisiibo so ng'ate omwami Fefe Buzi Smallest Rapper bwatyo naye avuddeyo n'apostinga nga ayagaliza buli muisiraamu yenna na buli muntu sekino mwe yasiibo oyinza okuba toli musiraamu naye nga wasibirako omusiraamu akwagaliza idi enungi bwatyo n'omukyala Fifi Hida Queen avuddeyo n'abeera nga still akola kyekimu okwegatta ku mugendo gwabo abacongratulating oba abagaliza abaisiraamu bonna idi enungi bwatyo omukyala ono Fifi Hida Queen agambye nti abaisiraamu mukikoze amwebale kuwesa Allah ekitiibwa bwe mutyo ne musiiba era n'ekisiibo ne mukimalako mwebale nnyo mwebalire ddala ate ye omwami Nubianli nowe sanyu hujelele na uba vudeo ni wabiranga abagaliza abaisiraamu wenna idi enungi okusako n'okubebaza okusiiba.